Wendi wallet nkola ya teknolojia esobozesa omuntu okutambuza sente ze awatali kumusala ko musingo oba okutema ku sente ze wamu n'okuyamba bannansi okutereka sente zaabwe ate nga bwe zikola amagoba ku Wendi wallet. Enda kubanga tekikuseera okuba nti okozesa teknolojia gwe tuyina onosobola omusinkana tumuyita Wendi wonna woli kikitegeeza nti wonna woli osobola okuba nti otereka akasente ko ng'omuntu kinnoomu oba nga group. Andrew Kabera, senkuru wa Post Bank, agamba nti enkola ya Wendi buli muntu yandibadde ageettanira naddala abantu abali mu byalo kubeeyamba kinene nnyo okutambuza n'okutereka sente. Kati kino kigenda tuyamba oteresa akasente tere asobola kusinkana ng'omuntu nti azijjeko bwe mubanga muli ba approve oba abakkiriza nti mwe musayininga mwe mwokka abasobola okujja sente ku Wendi. Abakulu ba Post Bank bagamba nti oluvannyuma lwa government okwesiga enkola eno bazibaweereza sente z'emiruka oba ziyita eza PDM eri abantu awatali kuwuliramu bumulumulu bonna nti oba zabbiddwa. Musobola okugenda ku Wendi nga group n'okozesa essimu oba ze muyita seereza oba kabiriiti byonna bisoboka. Ku Wendi teri sente ze tukujjako buli mwezi. Ku Wendi tukusasula. Wendi osobola gisinkana kye tuyita Play Store abakozesa Android. Regulatory Authority Edith tusuubira okulaba ng'abaddukanya ebibiina ebiwozi by'ensimbi batandika okukozesa enkola eno. Wendi wallet ne Uganda Microfinance Regulatory Authority tusobodde okutuuka mu nkolagana eno okubasobozesa mmwe abakola eyo mu bitongole byomulina ebitonotono bu saving group. Teweetaaga kugenda ononye abanaakuwa system of ne computer. Kakati bwe mwekunganya ne mugenda ne muggulawo Wendi wallet kijja kubasobozesa okutuuka ku mbeera ey'okuba.